Iwanyibanyiricho. Ah iramba saba. Ekagamba ko kabatawanya kabatawanyiza nnyo babuza at 46 otegeza achi. Bwento concert we najise. Najise at 46. Na ebyo nokubitegeera lwachi at 46. Ngena ku mwezi 19 tugenda kuwa ku Serena Hotel. Tugenda okubiranga nyimbira mu kubawagizi bange. Mbasaba mujemba yimbire mbanayi. Mbasaba mujemba yimbire mu ngabiri mu lumu tugenda kubera ku Maria Flo e Masaka. Eyo nayo mbasaba mujemba yimbire mu. No, chosembezayo ndoza chechitufu. Omuntu bw'okula ne weba mpologoma. Bwekula erekera okuyigira ewala. Ne bako wessembuga yaayo. Kati bw'okumanya nti empologoma teva ku nyama ngozze mu mbuga aweri. Nekulaga nti nno nja kulya otegeere. Ya amaanyi. So, tetukyali nnyo fendoza. Byonna tubikoze. Ensi tetubanja. Byonna tubikoze kakati. Ekikulu kiri ekintu kimu. Nzijanga kyetaagisiza okujja. Ate tuwe ku balala ekyanya. N'ekirala obwongo tubugaziye tulowoozeeko ne ku birala. Tuweerezeeko mu ngeri ate endala. Kubanga ensi etwetaaga okuweerezaako mu ngeri endala. Esewo. Nze n'ebyange tebibadde. Tebyagwa bugwe nti buu halukubye luulu. Ebyange bibadde gradual. Bijja mpolampola. Buli bwe mbadde nga buli kayimba kenfulumya kalina bwe kannyongera mpolampola. Olwo nafulumiza albamu ezaasooka. Nfulumyawo ziwampangula. Nfulumya ziriita guma, zisembera. Ani ezo. Nga sinaba nnyo muyimbi wa maanyi naye nga kijjalaga kajja kuyimba. Kakati awo naye ogambira ddala nti nno kakati breaking the through yali tukwegomba bangi mu 2013. Tukwegomba bangi. No, 2003. Oba singa bonna. 2003. Tukwegomba bangi. Ah. Neruimbo olwamenya enzigi zonna neruntuusa buli wantu ogamba nti na at least wano era oluyimbo lwe lumu ku nnyimba ze nsinga okuwa ekitiibwa mu bulamu bwange. Nsembeza nnyo nzaagala nnyo kuba bwe nziyimba abawagizi bange abanfollowinga kuva ku olwo bazaagala. Bita ku mukyalo jokira. Yesebo. Bwe lutambula buti. Ayi Mukama Katonda Abaisirayiri kale njadde kuyimbira mu kusho. Ebbanga lyange erisinga mu kuyimba mbadde na group. Nga tuli mu group. Yeah, twali tutambulira wamu. Yeah. Twali na group naye nga buli omu bw'aba akola album yagikola ye nga ye. Era agenda mu studio ye nga ye nga ne banne ebiseera ebisinga ennyimbo basobola ziwulirira ku radio nga lufulumi oba n'amuleeta namuga mva mu studio wulirizaamu bwekityo. Mbeera natandika ne bannange honorable Lutaya. Mwazi kati honorable? Honorable Geoffrey Lutaya. Mwami Grace Kamate, Mwami Seruga, Mwami Mainja, Mugenzi Frederick Maiso, Jira Kari, Nasolo Feibe, Banji Mitanda William. Mitanda twatandika naye mu Emitos. Emitos yali group ya Mugenzi Marukatumba. Era bwe twali tutandika fenna mwe twatandikira mwe twasinkanira fenna abasinga. Nze mpulira ku luzzi. Kati Mitanda yali dansa ate ng'azanya drama. Ne mukyala we in fact, mukyala we mama w'abaana Namakula Rebecca. Tandikira ddala naye. Kati bwe twatandika awo tugenza olwo tutandise okubikula profession ennyo tutandise Diamonds Production ng'olwo technician waffe. Nga ye kati bwe yamala ebyamazina nabikina biza ku bbali n'agenda technical n'aba nga ye technician yakola sound biki era ekyokwatagana ne sound nabiki abimanyi nnyo abimasteringa ye. Andi ffe twayiga okukola ffenna era bw'otugoberera ffenna nga bwe twava erimu Emitoozi. Twasinga n'ebiseera ebyo buli omu waali waliwo abataki makinga mu kuyimba naye nga gye bali ebikola waliyo Solomon Simbwa oyo directa inesomero liryawo wakiso twali naye ne wabaawo Virigo olw'okuyimba we bwoba wakanabuza Mitanda sendi oba Virigo kati waliwo mwanyi naffe bamwita Virigo oyo ayina twice company emu kuzikukuzi.
singa okola obulungi oyo naye akola bulungi eriyo nasanga Barbara oyo naye gyali akola bulungi Sekamate Grace mumumanyi mwenna eriyo Jackson Serujja ali eyo musubuguze ye wa Kiseka bangi bangi era omukama wa omukubakama baffe yali mukulu Edison oyo yali bebali ba directors ba ebitozi the package kubanga omuntu okuba successful gibeera emikono mingi eba gabula abazimba ennyumba ennyumba ebaamu omusenyu ogw'ennyanja nebeeramu ogwa plasta nebeeramu kasemiti okufuuka ow'eddaala yeah so okusooka ffe twakuzibwa bulungi twasinkana nga ffena buli omu ayina amaka gy'avudde nga empisa zaffe simbi kale ate omuntu gwe twatandika naye omugenzi Umaru Katumba umule mirembe yali yava mu Ebonis ate nga ekimanyi ekya Ebonis discipline kati ng'omuntu avudde mu Ebonis discipline eteekwa okujjirako kati nabo ne batwongeramu ne batuyigiririza ddala empisa okitegedde era nga bw'obeera oli discipline ng'ekituufu kiri kimu oba tojja kusobola kakati bwe tuvaawo emikono gyonna gye tujje tuyiseemu kuba tuyiseeko mu mikono gy'abakayimbira dramatictors ne tuyitako mu mikono gya Diamonds Ensemble ne Afric Talent bamukulu Katolu Bwama omukulu Abe Mukiibi John Sega wa Mariam Ndagire kati ffe abo be baatukuza ekisaawe kyaffe kino be baatukuza so abantu be tuyiseemu nabo baatukuza kanaffe ne tusinkana nga tumanyi kye twagala ng'atera tuli banyiikivu tumanyi okukola twamanya obunafu bwaffe we buli ne tumanya amaanyi gaffe we gali kati ne tunyweza awo amaanyi we gali awali obunafu ne twewalawo okusooka nze nzaalibwa buwaate Kyaddondo Kyaddondo kati gwene nti nzaalibwa buwaate Kyaddondo siri wewala nnyo naye nga bumanyi Kampala nti Kampala mukuŋŋaanya ffenna twajja awali ensulo kakati mbadde gamba nti Kampala mutwakuŋŋaanira ate wadde mwami Lutaaya we Kakuuto naye ate famire iri Kampala ye ba muzei Isonko yatukuza emu ku bazadde abaatukuzanga abeera kukyebusaabala yabeera emyaka gyonna okitegedde famire ya mwami Lutaaya yeeyo yava eri yasengaawo mwami Mayinja yali bakuli awo yali abeera awo mukibuga ngira naye asomera Kampala mwami Sekamate yali asomera Lubiri secondary mwami Lutaaya yali asomera Kololo High nze ndi Kampala secondary abamu nga basoma Kitta yasomera Kitta ndi buwaate kakati kasooke kino nkitereeze ennaku yannuma lwa music naye teyannuma lwa famire nti yali tesobola ku affordinga nze famire yange nva mu famire ya Senkole okola okunoonyeza ku famire ya Senkole zemu ku famire ez'amaanyi mu Buganda era ezaazimba Buganda okubanga bweri ajjajjange babadde basirikale ba Kabaka olalo nga baweereza mu Lubiri nga bataka nnyo jjajjange bali lwana y'omu ku baasima ennyanja eyo gy'olaba eya Kabaka so ye famire yange ndi mwana wa Senkole mailo buwaate eyo nayo na mailo yali ya Senkole bodde ine nakirama ngadde nakawuka nakiraba bunkabira wawa Yoona mailo yali ya jjajjange so sa mu byokusite wabaawo mbeera nti sobola kufuna transport naye nenaku mu kuyimba teyakulaba yandaba mu kuyimba yandaba lwa nsonga nti famire yange enatandika ebidongo baalo bamanya njayu singenze ne bangoba tata nangamba no kuba tata yali musajja mubazi wa bitabo yali auditor mu Apollo Hotel ije je emirimu gye nga wa bitabo wa mataayi agenda okulaba omuntu atandise bidongo omusajja ku kyalo bamumanyi mubazi wa bitabo kali smart musajja wa tsati njeru wa mataayi wabyala omwana atandise endongo so nangoba bangoba kati mukugenda okugoba ekirooto kyange ekyokuyimba awo ennaku weekola ki yankwatirawokka naye nga kyalinga kibonekezo okuba mu famire ya yes yagaana to be honest nange emyaka egyo gye nayingiriramu endongo omwana wange bwagaaka niti ngenzi naye nyiika taata teyalina musango era neebaza Katonda nti mukugu
kugenda mukubidongo kulemera mukube bidongo na nyamba nensolo kuchimekinga nemba ngatata kale samuswaza kwandetali iwo neera manyi kala at least echo yakakanaga kale tata jitanswaziza kiza somolo chinyonyola ebisele byo kamera zali mbi yes nchisimba kama nyo mutebi nchisimba kama nyo kwa ebisele byo batukubira echo ebifana nyine lechi jukire ngatandiso kufuwa kubira mune ku center ila tuzili nchijukira twali mitiana ku highway namutu nde wansi we mutu twali mitiana ku highway nsobola nokubulira ngeri je cha jam edda bwe twali nga tugenzo kola show nga tukola drive nga tutambuza bigere nga tuteka abakubira ebivuga ku moto ka ku pick up fene tukwata microphone za bayimba ne tutambule echalo chona tugenda okolera show olo tukola drive abantu ba je oshitegedde era twali tuva mitiana kutambula bwe tuti Nga fetu imba, nga bakubi bachazi msungu wa bajudi baani bali kumoto kawuka kubebi dongo Nga tutambula, nga tutambula ichimuka chona u, tutandika obulamu Kakati kwe tuva ayo, tuko mawoku mwami, asi mwami ye masaka Highway Hotel, ye mitiana, we wako lero wanga concerts Katuko maunga ba munabera o mulwali, tuwali bana bato Nenga unabera mulwali, ngori ayo akube ifana, nile mkwa we kuti Kubanga zo bigato we nali nyambadde bwali bwa mukazi bwali bwa mama wange Irene na mato nga nsonse se mugalo bonyosa bugato bwombo omuntu no sonse kamune mugira kwe nti mukirinze mukirinze ochitege kakati nkwaka santini no kuolo na ina ne motoka yanga uchikumi kumyaka ejo Kukaka santi, ezimu kungoye zituwaditu ambade singa sibu bibuwa kamere Chirunji ziteleka, ile sati ilumu njajija yonji balagi Legeza Yari mondo baza Nani nyambade mondo bazange sati ezo bazi tundao nakati mondo baza yo gujariyo yakole ngoye ezo era bamanyo kwambala omugamba nti mondo baza amanye bei jo bokozeje kacha sati kikacha bakozi bango ye nezo na masudi baba bikola na bichibyo na byonna era yali ngateli iko na chitoki mondo baze ngero muntu ajamba dabayi namu wabule bichirale kyali we biseere ebyo waliwo kwambala bagi nga si fitting nga kati nze nanji challenging nga abantu ne mukaka cheche chifana nchola ganze cha myaka nga abiri mweji ise nawe lete chicheche myaka abiri eji ise tribe chifana mayi ya yamba de azalo ne sati ya yamba in fact sati yobaya alegeza nga jamba de twaina mu zali za pe twai bagaga ne twaina mu ne kati eje chifana nji twai tuva kola drive nga bwe muna agwa omulimu lwali wa mu ate bisera bya social media bayete mina jantu osubira olwa abana akifulu omuzanyo abana akigira ne bakigira je era I don't regret anything about that picture ali bato omayo olwo mtu twata ya ula bantu amote baula obunaku na miaka na butono oba bunaku na buto oba baina bwe batamanyu kuchaula nego mtu mugayi bwe kanti ine miaka emeka nti ine miaka ana mpa ichifana nchongo ina 15 walio fana nocha so it's okay wait we yali mchifana nyecho so sigana twali tufa na inga abantu abana abera mu mulamwa twali twanso kuba na mgo iranga mkaka sante bisere ebyo mtu nga toli mu mulamwa walitokola mu highway bitiana highway ngo kolera wuyo yali kibros eyo yari Gibros yari Gibros hey the Diamonds production ba Gibros I don't remember well nainga charia ne Diamonds production kuba yari mu kuba live mu Gibros twaimbanga mai